akulira ekibiina kya NUP era kikwatidde bendera mu lwokaano n'okuvuganya kwa Pulezidenti Robert Kyagulanyi Ssentamu nga tannatandika kunoonya kalulu leero, asoose kwogerako ne bannamawulire bw'atu n'alaga obwennyamivu olw'engeri ab'ebyokwerinda gy'amuyisizzaamu ng'anoonya akalulu. Ono kyokka y'abawagizi be okusigala nga bagumu. Bw'atyo Kyagulanyi asimbudde okuva mu kibuga Jinji okwolekera e Masese gy'akubye olukuŋŋaano lusoose ku lubalama lw'ennyanja. Abantu eno bamwebazizza ku ky'okubazibula amaaso. Mu kwogera Kyagulanyi asoose kukkulumira poliisi olw'engeri gye yamuyisizzaamu n'abawagizi b'olunaku lw'eggulo ng'ali mu bitundu by'ebbaale gye baakubira ttiyaggaasi mu lukuŋŋaana lwe ssaako n'okumulemesa okwogera n'abantu b'e Kayunga. Ttiimu yange yonna baabasiba abantu 400 bali mu kkomera. Olwanukula okujja osimanyi bameka be bakutte tetuyita makubo naye ne gye tuyita bagenda batugobereza ttiyaggaasi. Tulobera okubita mu ngira ennene batusindika ere. Mwali mulabyeko kandideti yenna gwe tokkirizibwa kuyita mu makubo g'abantu balala. Kaakati bazze nga baggala amakubo. Ono asuubizza okuzza abavubi ku nnyanja ng'alondeddwa kwa Pulezidenti ssaako n'okufuna obutale bw'ebikajjo ebirimibwa ennyo mu kitundu kino. Executive order number 1 egenda kuba yakugoba amagye ku nnyanja abantu beegize ennyanja zaabwe. Oluvudde wano olukuŋŋaano oluzzeeko alukubye empummudde ng'abakulembeze ba NUP eno basoose kumwanjulira ebibasoomooza. Ono Kyagulanyi abagumizza nga bagenda okukola ku nsonga zonna nga bwe zoogeddwako bw'atu n'abasaba okumwesigamu akalulu kyebagenda kwejjusa. Njagala obasuubiza tekintu kye tugenda okusooka okufuna ly'eddembe lyaffe nga bannayuganda. Mu Uganda empya tewali muntu gwe bagenda kuba mbooko kubanga awagira kandideti gw'ayagala. Mu Uganda empya poliisi n'amagye bagenda kukola mulimu gwabwe gwakuuma bannayuganda so si kubatulugunya. Bw'avuddeawo Kyagulanyi yeeyongeddeyo wa kitaka mu Bugembe gy'abadde n'olukuŋŋaano olulala era ng'asuubizza abantu b'ejjinja okubafunira ekibuga ekipya singa bamulonda kuba Pulezidenti. Oluvannyuma Kyagulanyi yeeyongeddeyo mu disitulikiti y'e Iganga gy'ayogeredde ku nsonga ez'enjawulo omuli n'eby'emirimu.